Missouri Tams. We're going far on this journey. Olimba valita gwe gula. It's 'cause the winds are talking to me. Yes, it's Galaxy FM. Manyanze Roger Otis. You're chilling with me in the night breeze. This is Dajika zo ziri 12 ziseko ku saa 5. Zichiro chuluna kuruwa lero, if you're joining me, uruna kuruwa lero wa kusatu, we get to have what we call the love puzzle. Today's love puzzle is quite, it's quite something. Tugenda kawa amatu, na ya atemba densa ba. Kutuba angatuleta responses zo, zivenga, tu sobulo ziuli, these are fina, ngatezi wawa za matu. Now, Mwana Edwin yachi gudeko. But I'm going to tell you about Edwin's story in the love puzzle. The love puzzle in the night breeze. Have a love puzzle coming in from Edwin. Edwin agamba aina kagalu bambi kabadde apulota for quite some time ngabuli wakatunulako bambi kamuchankalanya. So abadde akapulota afune engeri gy'akafunzaamu for some time. Babadde boogerera okumala emyezi ebiri. Yafune namba yako natandika okukatextinga. Batandika okutextinga. Edwin agezaako okwagala meetinga kadde mukano. But every time that he would try to tell her to meet ingeko kamugamba kalichi, kali busy. So Edwin amalafuna chance. Eyo kusinkana kademu kano. Edwin is 25 years old. Basi sinkana ne kademu kano. They go out. Bagenda banywe muko katono tono. Tebata mira. They just drank one or two bottles. Nebade waka. Obamaze no kulia. Na mukude waka. Edwin akatwale uwe. Kademu kano. Edwin ingo musajja ina. Ayagalo geza kukubira anga. Alago mchala nti muyonjo. Because Edwin agama ndi musajja muyonjo. Era nageza kukulago mwara unoti ndi muyonjo. Nyumba tuwaji ingida ngeri veri ndi wavira. Nasokira mchinabiro. Nasokira mchinabiro. Nengeza kukunaba. Na wenateka kushawa. Naba. Dachika zita wonga bili. Ndapo mtuwe kukunukiriza muruji wegudi. Ngani omwana w'obuwala agezaako okundaga nti ayagala kuyingira ki kinaabiro. Kaagala okuyingira ekinaabiro ngezaako okugulawo oluggi nekkaanyi kikiddala kye kaagala nga kali bute. Kaagala kuyingira nange kinaabiro era nange si kinnakola nga nkasika nkayingiza ngaki nga gayye na bw'abeera. Mukayingiza awo okuva lwe nakayingiza saddamu kubeera in control of anything. Anything like this. Because when nakachu sa wendi, nengubandi 1, 2. Nekankwa to mukono, nekansika, nekantu wala mochisenge. Ngatucha atobye bulungi nyo, nekantu wala mochisenge. Kantu wala mochisenge, nekantu ulako. Nengubandi 1, 2. 1, 2. Nekanchusa byonna sina kye nakola. Nekanchusa netudda mu kitwandiise missionary position. Bwe naddaawo, what amazed me era kyasinga okusingira ddala okunjankalanya. Akana kangamba nti yingira but do not get out. Tofuluma. Era nayingira nenkola omwana kye yayangambye saafuluma. Ekisinga okumbobya omutwe wotisi kiri kimu. Wenamala okuyingira bwendi omuwala yakwata emikono gye ebiri bwe giri.
obo bugalabu bubiri obo mkono ogumu na avoteka kukakukike na atandikuwa kwetoga yatandikuwa kwetoga tanzikiriza kutambula ya de ya ngamba ingi na tovayo niyetoga second zidi mmeka mutunulida umutuwe gwange guloza ndi what is going on right now mutunulida muface yengo mwala simanyicha mugamba because she was enjoying ye alia atunula butunuzi nga Edwin ngo mwala anyumirwa bwakaba anyumirwa bwakaba erabo yamalo tuka ja tuka ngo mwala nagamba Edwin ndi munaye kati na we kuleko tuveo Edwin na 1 2 1 2 naduka jaraga musajja watu lama rutuka jaraga tibafu na yucha akubili chona chona ilaba ave waka akana naka sivula nikagenda Edwin aina bibuzo ngabi na ubabitano ebimulese mulavu pazo yuna mkuruwa lero in the night breeze agamba Otis omuwala ono ne unye chintu chimu omuwala musegu oba si musegu why is she like this atenga nabadenga somi nabadenga tegede nakasanga nga kaina vibe nungi and I would wish her to be my girlfriend na akakalaba ni indabanga akasegu echokubili kalinga kwa nkoze sobu koze sa because wakuva yetu wa ingira shawa ni tujivamu sada muku vila na kontro mka nkoze sabu koze sa chichi echoku sato Edwin chavoza ya kana kano kai nzo kuwa vivana ababira addicted tuchituandi isi masturbation iranga bulichisira chikagaru kula neje nebuza kanzala wanti simarako oba just kubye kagala nakasomye era we twali out twatandika okweyagala naye ntiddemu okuba nti I'm going to fall in love n'omuntu nga musego 0707 102 102 abigata atya naye nkusaba ebintu byowereza byonna baby ne guy fuge ebigambo byo tuli ku 10 katonyeze 2 Galaxy FM. It's the love surgeon, Roger Otis, in the night breeze. The night breeze. I want you to use the number 0707 102 102. Tell me about Edwin. What do you think Edwin should do? Nkusaba, ebigambo byoyogera bibike bikeko. Ekyokubiri, nkusaba, tokosa dakiika esukkeemu because I want opinions from a lot of people. Galaxy. SLC mwana nze ibure na mayumba wallahi billahi nze sina cha kugamba ninsuseko bwe banga ndisimu mwana mfrizi nze aga wallahi mkakaza nenga mweba uhuliza wazinyi mwena another thing Roger hey what was the first one tell me Hi Roger Otis, thanks for the program. Thank you. Olava nze Edwin, amagezi gengendo kumuwa like. Mm-hmm. Ademu akaite. Mm-hmm. Bademu ba Filipine buto. Omwala wanadamu ekintu kyekimu amweso nyume kubanga. Bwataba musiyazi, yeah? Musegu. Nze kale kyendabye kale in that story. Mm. Yeah. I'm Daphne from Busavala. Aka Filipine? Another thing, Roger. Uh-huh. Nze nalina boyfriend wange. I had my boy. Nga guy is good looking. Banange nga chiloto chabuli muwala. Mm-hmm. Naye, we spent almost a year. Nga guy ampite uwe bulunji nga manyinti echintu tugenda chigala. Mm-hmm. Guy anyimiriza wali na gamba weya mbule na atandiko kukola chi. Okwe kubaka sabuni. Nga mudhe ya nga mutunuli. Denda ikati. Like na kastana wezo omwaka na gambe no relationship sikolachi sijisobola nze sagala bintu bya kunkozesa omale ebibyo nze tonfa akoba ye kasoba abamaze ebiddako tagala kumanya wanji bantu bange nga muyita mbindu bingi
bantu bange nga tuyita mu bingi Galaxy ono bintu okuva ekitembe anze ndowooza gala ayinza ba ali addicted to sex nga ye nabagaayi bo yamukola aba yagala nga maybe kola olunaku yali etaasakwetaasako ono gaayi nga yamweyambisa bweyambisa nekiggwanyu yes yamukoyesa naye yes imagine we first day olina kulaga nti ya driving ekintegeza yayina kyayagala kyaso ekimukolera alina eki ng'ayina maybe akimuwa gwasuubira nti yayika yayinza kimuwa nga waakyagala biraba Galaxy mwana Roger Otis webale tuweereza ono Lubega Ibrahim wanini nakawuka naye kyensobola okugamba nti oyo omuwala mwana ayinza aye ddala yeeza nyiikiriza sina kyensobola kukozesa kusukka kaawo yeeza nyiikiriza era muvuka unai kyemutegeeza afuna omuwala omulala ebya ddala bwabanga ali real yeetogatoga bakuyita kwetoga Galaxy ewe wa ituwe za Roger Otis wa mta deri ndi wa nabulenga yes deri nize chujo janjiri wa neno obadeo ya yani omwala kumwala mieze hibiri tetuli mbibuzo bladi wange you can join me tomorrow yeah you can join me tomorrow on Thursday to be damu question and answer and send me that question Galaxy hi Roger Otis this is Pasha from Bayokede wa just akawala ka like maybe at first kawa dini feelings jari kati so jamso kamja jenga at first asoka mwamuka second chance walawa omuntu wabanga yali yamulaba kokuvedda maybe yabadde amulaba nga sikyalimu inakale sometimes oyin or at times tubeerawo nga wegomba omuntu naye nga nawe tusobola okwogera so maybe akala kale kamwegomba nanga kamwesonze naye nga apoyite nakigamba kati bwekayogedde bambi akala kabadde so high and kiki kyabadde kinogeerawo but don't judge that girl at first abawala tuwaka nnyo abawala baka nnyo thank you so much Pasha Galaxy Muganda wange Muganda wange ono Josh Baby Uganda Josh Baby ambuzeeko wano yes ekyamazima ankooyo no ali ku Galaxy TV send the voice notes Galaxy TV awedde ddaeraba kugamba ndi Galaxy. Hello, Roger Otis, webale tuweleza. Nzo wabula Roger Otis. Amazuma gali nchisi chali na biya kugela. Wabula chenyuzo gamba Edrin. Aba wala banji. Akawala keso nyo akawala kwa kasegu. Kasegu. This is Jolene Baby. Nze kwendi nyo. Thanks for the show. Big up. Big up on yourself, Jolene Baby. 100.2 Galaxy FM. Zina. The Love Puzzle in the Night Breeze. Have a love puzzle coming in from Edwin. Nyezo vuta damu jisoma. Oba jiva diramu. But if you're just joining us, Edwin, I know mwana wiyari akwana for some time. Natuke sila na muomu kisomula ba. Ile muya muomu kisomula ba Edwin yafuna. Na yomu kisogumu tuwale waka. But mwukumutu se waka. Umuano ni yasobila Edwin. Nga naba. Na ingira. Ukuba waya ingira ichigo. Musajia watu control yon na yon na. Ya jiruzi nga because omwara ya chuka mwema vega wadi Edwin na kuba 1, 2 1, 2
two. Edwin ni bamu kuwata ni bamu sika ni bamu tuwala mchisengi. Nga chato vye ni bamu tuulako. Nga kuwa one, two. One, two. Ni bamu vako na mugama antikati jangu. Ni bada mu missionary step. Wa position. Na mugamba kati njagalo ingile na yeto vayo. Do not leave. Ila Edwin te yakuba one, two. Kuruno yakuba one. Na sigara yo. Umwana natani kuwa kweto ga. Wokuwe kwa atirida mpaka weyatu ukaji aliara ga Edwin na eneva mugama antika kati sebo na usaburo kula vyokula notu ukaji ulaga. But after that round bafuruma ila neva genda mmasu with their business. Edwin yevu nze chintu chimu omuwaru ono nze ndava angomo segu. I wish she was not like this because ndabango muntu ayinzo kubera girlfriend omulungi. Na kamula ba nenze mpulira dala. Ayinzo kuba girlfriend omulungi. Na ya tinevu za umwaro na ayinzo kubanga nkozesa. Ngayagala kunkozesa bukozesa. Echo kusatu, ndabango mwana ono ali so addicted to chitwandise masturbation. Era ayinzo kutuka ekiseera nga nzala wandi simalako. Chokata nanga kasandi simalako. Ye love bazo yero nakuru aliro. All right. Now, first of all, Edwin, nze wano sirabawo buzibu bwonna. Sido habu zivu buchirimu. Because first of all, ono si girlfriend uo. Ono mtu si girlfriend uo. Ngapo wa situka, ombili kwenye gusituka, how you were aroused that day is the same way that this person was aroused. Kadisida baluwa hachomu toguba kukuruma. The challenge is one. Obuzi wetu inandi, people think tibuwa wajikuwa, nojikuwa live. Katieva iyo, neda. Nede basi iyo. Banja bavu gemoto kakumakuwa kono. Nenga tebaina kadi yazo. Ngira njini yo wakugama ati muna mpe motoka yangi. Ojifuga bulungi kumacha. Nojitu alira kuwe. Nojiparkinga no mwane hivi sumuzo. Because si iyo. Now if this was your girlfriend. Obane authority dene nyo. Igama ati. Ah, baby girl you know vichibi otandi sokola. But because omuntu ono si girlfriend wo. Si mchala wo. Njagala tutunulile chetu andise beginning. Mwata andika mutia. Soko kubetochi mwecho. Ndi mwata andika mutia. Because wajafuna mwesanyo. Mubini vintu yuna. You just came for happiness. Na hiyo mkwano utandise gugu amu after. Wajafuna sanyo. Katino mwala kakulevi musanyo sila vya ayagala. Nyeche njagala utegerechi lichimu. Malaya ebintu byakola okusikiriza okudda sibye ebintu byebimu n'omukyalo we waka byagenda okukola okusikiriza okomawo sibye ebimu. I want you to understand that. Now lwaki oba oyagala omuntu ono akole gwe byoyagala nga si mukazi wo? She's not your girlfriend. Naye kenyini nyini kakole byayagala because ng'omuntu naye ayina byayagala. Alina byakola ki? Byayagala. Secondly, omuntu yenna nga si musegu in what we call the bedroom matters. Tasobola kuwangala bulungi mu relationship. Ekyo njagala okitwale from me. Omuntu nga si musegu bulungi mu bedroom issues. Tasobola kuwangala bulungi mu relationship. Because gwebuzi, ononuuna otya sweet nga toli musegu. Ononuuna otya sweet nga toli musegu. Gwa mukuza. Eh? Uwo. Ubadoma njiji hava. Sweetie onu. Ogena gama anti mnai. Jayo. Otani kwa mununa. Ngatoli musegu. Ngatoli. Nebo vila wachitivo otia. Ogena kujiamu engoezo. Nebo vila muwaka wa parliament. Ujiamu engoezo. Ofune kubakuli yovu ujao. Onywe. Irango chali gentleman doli musegu. I want us to be honest with each other.
to be honest. And by the way, there are some romances ngo zikola oyina okubeera ngoli musaigu. It is a fact, and I want us to be very honest with each other. There are some romances ngo kuzikola oyina okubeera nga wayita kodda. Now I want you to know this, bloody wange Edwin, this is not your girlfriend. Singa wafuna feelings after, sorry, before ngomuto no mwagali ya serious chanja ulo no funa feelings after, but at first wagenda yo nawe kola chi kunyumirwa. You didn't go to her nga agenzi yonga boyfriend, you went to her kunyumirwa. Na lwacho yagala ye okumukozesa na yaga no kufulamu oba ye alimo kukozesa kati chinandi kusabye chiri chimu tandi kokwano omuwalo ono to make her your girlfriend. Achimanyente chintu choli mu chiri serious era ne respect jajjo teka ku bintu bino byonna na yajja kusigala musegu in the bedroom ejja kuba yanja ulo tandi kumukwana buto with the intention of making her your girlfriend, because kati chisokira dala otegedde did this girl wadala in the bedroom. Obo mfuna bladi wangi. Ate njagala nkubuseyo kano kubana haba wala. Uizo wade toka mbanyi. But njagala nkubuseyo wano. Just kando katuna nyumbana haba wala ngatumaririza. Haba wala abo balaba. Haba wala abo. Kalipa guwa kuwa. Asinzira kugwe mundu. Haba wala abo balaba. Agaba kalipa. Nga asinzira kugai gwalina. Echo njagala uchitegele. Bwamanya nti ndine Otis. Musajja wange mwagala alina byagenda okukola ne byatagenda kukola. Bwamanya nti ono gwe nina yasasula enviri zange, yasasula tuition, yasasulira rent. N'obugera asobola okubukomba obubununa. There are some women out there gwebaka naye nenga often almost all the time tonuna kubere lye yadde n'obuli n'ogumu nga libeera mu kaleega teriva nayo. There are girls like that. And you're a boyfriend to this girl. Nenga tosula dira bako. Tosula ya dira bako. You have boyfriend. Na yo ina wokoma. Ilo ina biyota tukako. Ni wabao ni wana abana bobu wala. Nga ye apela no musajja. Na mweyambu lila yena. Yena. No kunaba ngaba gena neba naba. Bona. All of. Blichimunga chili off. Neba naba. Ni wabira yu nori, nga ye tosobola mwe. Ye nga tosobola yingira na eva ambili mchigo. Nga tosobola. Zinzo kube nsonyi, but they have access to their bodies jibagaba. Nga tosobola yingira na eva mchigo. Walwo nori omulala, nga yebo ugena na eva kunaba. Muna babu unji nyo, na yu luva mshawa kwe muti. Nga yambala tawelo. Obo ojikubi batu ojikubi, ojikubi. But ayambade tawelo. Agena kukiriza kula mubiri gwe. Waluwo muwalo uliyo mulala. Nga yolu malo okulipa bwati. Era mulipira munzikiza. Era mulipa chiro. Nga yebaka. Kumachemi sana toso ajira bako. They are girls like that. Because buli muntu gwalipa. Amua kukusinzira kumuntu gwali na ye. They are very different. And I want you to understand that that woman is different from the people that you've been with. Now the question is, sigale liyemu. Gwali muntu chikaa chimbula mwe. What access are you getting in her life? Sijasuka wao. My name is Roger Otis. Otis, fix me.